okugamba nti kyebaliko ekyumba olwaleero ky'okugezesaako okukola bw'okwasaganyako n'engalo zobambi kyebaliriko ddala. Tuyingiddewo ne Entuununsi episode yaffe ya 17 ba mikwano. Mujjukire oli twakoma wano nga Sendege yasende omuwaati wa majjagi nga omukyala amugambye lwaki oyambala bw'oti. Bulijjo nze nkuweereza ssente ogula engoye. Oyambala bw'oti ng'obeera bukunya bw'oti lwaki ddala. Amaka gano infekti leero wano ku Entuununsi bazannya okusinziira amaka. Amaka type engeri gye geeyisaamu. Kati amaka ga Sendege oba ga Meroni gano ssente mweri. Amajjamu egali naye nga obuleera ku musajja bungi n'empisa zero. Infact empisa talina akwata kisooka. Omukazi watu Meroni agezaako okwewombawomba, agezaako omuyigirizaako ebintu ebirala naye nga wa omugaga tawulira. Toyogera na mwani gutuuka. Omuntu omugaga akola kyayagala, akola omutima gwe kimulagidde, tafaayo ku bantu balala, talaba bantu ng'abantu. Alabanga ya tambulira mu bire kyokka nga ffenna tubeera wansi ku fudibisho. So ba mikwano Meroni abadde awandi bakola oda y'emmere. Agezaawo n'asisikana OB namugamba old boy how are you? It has been long time. OB namugamba mwana nange bwentyo. Naye nga Sendege yaya ng'alingiza kulisa gamba ojja kubinyonyola ojja bitotola byonna byonna nga kasita okoma wano. So ba mikwano obufumbo obulimu ssente naye nga buyuguma fire mwereere. Tamukkiriza kuba nti ayambala kyayagala, tamukkiriza kuba nti agenda n'omusono, ye ayagala akole byayagala. Bannange ssente nabagamba ssente weekubegonza. Ono omuwala oba ono Meroni atulugunyizibwa naye because of money. Oba bamukubye bajja bamunyigiza ssente, oba bamusambye omusajja ajja aleeta bulesi ssente. Aga kutadde ku million lwakuba nakunyiziza. Naye nga mu butuufu tobeera seefu saawa yonna yonna obulamu bubeera mu matigga. Omusajja ayinza okusamba wabi, ayinza okulinnya wabi naye because of money n'obeera ng'olemera mu bufumbo ofaana bwuti. Sigamba nti musituke mu bufumbo ofaana bwuti naye at least noonya ku ggezi lyonna lyonna, at least oba mubbe bubbi ogende naye waakusangirako omumanyi obeera owedde. Amugaga ku ssente abeera n'ettima nnyo oba wekiba simanyi oba namwe mubitegeereye. Abantu abagaga ate nga yafuna ssente ng'abonyaabonya bamuzibu nnyo. Mwebala mikono kuwagira Entuununsi tulina bakalungi bantu bangi nnyo. Benja amaka nago gamaka type bbiri yino amaka type bbiri banayagano gaate saabina kweyiribya saabina kweddusa saabina gamba nja kutta nange nja kutta. Amaka we gati bwe gali bwa mikwano teri mutugamba nti nno tagalaba. Oli amaka gano nga go baagaana okukkirizaganya, baagaana okutuuka ku pointi emu. Omwami Eva ali awa mama we, omukyala amugamba lwaki oli awa mama we bannange, nange nsoogaana emmere ya mama gy'afumbidde naye nga saa yonna beerangira kwetta, teri ayogera ne gutuuka. So ba mikwano families weziri temulowooza wano abantu bazanya ebintu ng'ebyawe, ebimu baba babirabako oba ebimu baba babiyitamu. Oli omukazi nga yeetaakiriza musajja okwogera bannange ebintu ebifaanana biti. Abasajja nabo lwaki ogenda n'oyitiriza okugira okugamba mama nti akola ekintu okusinga mukyala wo? Kati wega tugamba nti kati singa waleeta mama n'omuteeka mu nyumba. So abaami mwegendereza ebintu byemwogerera abakyala, ojja kufuna omukyala nga watima. Abamama bangi nnyo bafiridde mu bintu ebifaanana biti ziba mbagamba. Omusajja n'agenda na praising nga mama we n'amulinyisa waggulu. Olina agamba okay yasingira kati kamukuggirewo tulabe ebintu ebifaananawe biti. So mwegendereze bambi bwobanga oyogera n'omukyala naddala ng'akuzalidde abaana n'oba nga takuzalidde, tuleetangamu omuntu omuzadde wo mu love story zammwe. Bannange haga efuuse obuzibu, haga eno ereese obuzibu. Bamulagidde agenda aleeta oli omusajja abeere nti amwetondola, otherwise agenda okukola ekisingakaawo. Haga eno gy'olaba amugambe kati kankulageko nti nange ndina kye nsobolawo muju mpaka ku swimming pool. Swimming attendant man ye ng'ali awo ng'aluza byakusaaga. Olwaki omuhaddewo haga? Nnyonyola naye nga olowooza ki? Bamaliriza ng'agwa.
amazzi agamize nga yebbiridde ate ono yamutasiza ano yamutasiza naye ngaera amazzi gaate gamututi. Bwe naye sendegeya is a good actor bambi mwebale nyo bamikwano mwebale okuba nti mutuleetera obuzannyo obutuyigiriza mwebale okusapootinga abantu bano bamikwano abeekuumire ku nta gyesi 256 mweyongere ddala okulikinga mweyongere okusabusikuraibinga. Sendegeya tebigenze bulungi mu puulu yaggudeyo ne suuti ze zeyava ttaki yagambe ttaki oba France oba America wakiceva zaavuddewo nga zitobye ngaeyo tuvuddeyo mikwano tuli wano watasha kibinga tenati maani ye ng'ali awo ng'alooza byakusaaga olwaki omuhaddewo haaga nnyonnyola naye nga olowooza ki bamaliriza ng'agwa amazzi agamize nga yebbiridde ate ono yamutasiza ano yamutasiza naye ngaera amazzi gaate gamututi. Bwe naye sendegeya is a good actor bambi mwebale nyo bamikwano mwebale okuba nti mutuleetera obuzannyo obutuyigiriza mwebale okusapootinga abantu bano bamikwano abeekuumire ku nta gyesi 256 mweyongere ddala okulikinga mweyongere okusabusikuraibinga. Sendegeya tebigenze bulungi mu puulu yaggudeyo ne suuti ze zeyava ttaki yagambe ttaki oba France oba America wakiceva zaavuddewo nga zitobye ngaeyo tuvuddeyo mikwano tuli wano watasha obufumbo bwatasha obufumbo bwatasha nawo bwakwekengera okulinnya muno kagere kambagambe bamikwano abakyala waliyo famire zifaana wezi weziri bano abantu zinabagambe tebazanye bino ebintu nga byabwe either aba yakiyitamu oba nga baalabako oba nga balina emikwano gyabwe gibanyumiza naye kati tasha abeera saaba ena kubunkenke saaba ena abuuza oyo alazeewa olagewa munnange nze ngamba nti oba ogenze mu maka gafaana bwe gati munnaye omusajja aba ng'akulekera emmere oba nga ddala akulabirira bw'oba olina abaana tuula obeere n'abaana bo omulinda akomewo otherwise wonna amulinnya kagere kati ono essaawa zino muzikiza kati bw'otambula n'omenyeka nakuba ogoberedde omuntu banaye bino ebintu muyige omuntu wabanga agenze kasita abanga akulekedde emmere waka bubaka olusooka obubeka olwokubiri bw'otandika okuzaala abaana kati dda ku baana omusajja ekyayagala kyakula nze oli omukwano gwange yangaba omusajja yagenda n'akubba oli ekijambiya ku mutwe n'amwasa omute kati omusajja n'amugamba nze oyo gwokubye simwagala naye kankubuule ate gwe tosobola kuŋŋaana nze okukwana yamugamba bw'atyo kati bw'obeera gwe mukwano okola otya mukwano gwange neyesipaana kale ojja okwane era yamaliriza ng'akwanya awasiza omukazi so omusajja akuleka bulesi akusasira busazizi bw'omukama yabajjako ensonyi ku maaso okusula n'omukazi ononoono naye ife abakazi n'omala n'okikolako ayinza n'okuggyako omutwe essaawa ezo so bamikwano omusajja waba yeeyisa ng'ono Raymond tomulondoola kasita bakulekera emmere waka gobeera waka omulinde wanadda abamu baleka waka nga tewali emmere at least oyo osobola mulondoola naye wali abamu nga yakulekera biri.